Erinnya lyange Nantale Milly Wanyama. Nasangibwa wano katale Busambaga. Ndi member wa Finance Trustee. Era nneebaza aba Finance Trustee okuba nga batukolako bulungi nnyo. Finance Trustee ekoledde ebirungi bingi. Finance Trustee eweredde abaana bange nga akasente nkajja mu finance, nga nnunda enkoko, nga nsasula school fees. Era nkubiriza abakyala n'abaami abatannayingira mu Finance Trustee nabo bayingire.